Chagulanyi stop killing Ugandans. Nupu mulekerao kutaba na Uganda. Kulijo mugamba, Museveni asindika abasirikale, ni bakuba abantu amasasi ni babatta. Era Museveni mutemu nnyo. Abana bannupu batambula buli wamu. Museveni kira. Stop killing innocent Ugandans. Ekibuzo kyange kiri kimu. Abavubuka be Makerere. Abannupu. Ababadde batambula. Ne baluwanagana nabo FDC ne battingana. Bobi Wine yabasindise. Bobi Wine yabasindise. Omanyi njagala tuve mbulamu wogamba nti buli agola kukyagulanyi mu muvuma. Ebyo tebirina makulu ne bwebunaafuma abantu ne mbakomyawa. Kyagulanyi taliri nnya ku bukulembeze bwa Uganda. Ne bw'onaanyiiga ne bw'onaagala nzije nkubeesebeese mbu abantu bamalamu essuubize saagala kuwa ssuubi lya busiru. Kyagulanyi tayinza kufuuka commander in chief of the armed forces. Era nze Dr. Tiamale siyinza kumala P7. Ekibengo primary school n'endowooza ndi Kyagulanyi asoofu butukeka mocha n'afuuka president nedda obo bulimba wakiri omulala nedda kubanga abawagizi b'omuntu bebalaga kyali twali tumanyi malema w'amaanyi South Africa baakuba malema akalulu naye nga buli muyaye na buli alemeddwa na buli mubbi ali South Africa abadde awagira malema lwaki baamukuba akalulu naye baali babba nga Museveni babba akalulu njagala babuuza abannuupu kino mukinziremu abavubuka bannuupu e Makerere Live mwasirabye tekwabaddeko polisi wadde bagoba tewabaddeko wadde omusirikale abagoba abannuupu ne bakubagana n'aba FDC ne batta omwana wa FDC Kyagulanyi yamusindise bw'aba tisi yamusindise nga situnalaba Kyagulanyi ng'avaayo okukola statement evumirira ebikola ebyeffujjo twabagamba nti spiritually oba mulamu obw'omwoyo okuwemula n'okuvuma kusibuka ku Kyagulanyi Choka physical era biva kuye kubanga tavanga yo kugandi bade temukola fujjo. Omwana wabandi ya fudde abannuupu bulijjo mugamba polisi e Makerere ekola akavuyo nego babantu ne bakuba amasasi mwakoze live nga mwekutte emikono nga mutambula ne musinkana ne mwekuba Kyagulanyi nga tannabyogerako. N'omuvubuka nga tebannamu positinga. Kyagulanyi naye atandise okutta bannayuganda anti mugamba Museveni bannayuganda asindika poliisi n'ebatta ne babakwata abaana baffe bali mu makomera tebyogerwako mutuwe ripooti ey'okufa kwa Kawuma mutuwe ripooti ey'okufa kwa Kaweesi mutuwe ripooti n'Kyagulanyi nammwe mutuwe ripooti y'okufa kw'omuvubuka w'e Makerere nammwe mutuwe ripooti nga temunagituwa kitegeeza muli ba fake master muli ba fraud sita nze Dr. Tiamale sibatya nkeera kubeebaakirira ni musajja mulokole ate njogera ebigambo bino Eva Kyagulanyi ali wansi wange n'okuwemula kwe n'enjaga y'abavubuka be n'omwenge gwabwe n'obusirusiru bwabwe bali wansi wa bigere byange mwe mwenna abavubuka obwepanka obulowooza nti mujja kuvuma nze ne bw'onvuma sirimu I don't mind ne bw'onvuma kimpozi ha mu kigundu nga yanvumye oba agasekalaala oba wava munno ne gwe kagwako bakyapati enaasa naku Yesu amala ne bw'onaakola kitoyinza kunvuma kubanga mmanyi embeera mw'oyita ate gino emirimu gye nkola gye gigenda okunyimusa okubeera waggulu w'emitwe gyammwe Kyagulanyi ajja kufukamira nsinze kubanga mu Bayibuli tusinza omuntu naye nga tusinza Katonda ebyo byetaaga magezi sijja biyitamu n'abalokola bangi abasiru abatabimanyi bangi abatabitegeera Kyagulanyi alina okunsinza n'abavubuka bannuupu mulina okunsinza n'emmere yammwe yonna eri ku nze just with the time I'm going to give you food. Kubanga mwono onyensi. Omuvubuka ya food day. Sinaraba ochi wandi kwa chiva munupu. Kubanga okufa. Mwuchilabe nti omuntu asobola okufa. Olwale lo gama Museveni nti atta abantu. Encha muganda wangu olibo ovuge mboru kanotomera notta abantu aba. Nochi ula chibayi tokuga nti wasa abantu ngo ogende redde. Memula banga waoleleza government. Bayibuli egamba tosalanga musango nawe teguli kusaliwa. Ekyawandiikibwa eky'abantu bakisiriwaliramu nnyo. Weebuuze bwe tuba tetusala musango lwaki waliwo abalamuzi? Teri bukulu butava eri Katonda. Obulamuzi Katonda yamusaawo. Lwaki tulina abalamuzi ate oba tetusala musango? Lwaki waliwo permanent of cover wano?
Lwachi walo penalty. Lwachi wafuga anto ina musipi. Omusiri kala kuwa penalty. Bwate tutala musangu. Gendo yono nemu lujatu. Gatwa negundi. Tatija musalira musangu kunangi. Tole mera kumuntu kuyita. Onupwe badere mera kukafumendi indita abantu. Mwe makerele ya fudati ya. Kuwanga nobu tambi tubulina. Warning esoka. Makerere University katonda jia tuwa. Era tujenyumiriza amu. Sijia kujinyoma. Nemu nawa somede makerere. Temuro woza antio kusomere makerere. Uja kuyi ye motoka. Bubango kole de makerere na usomere yunga. Tuna chulaze mguanga sirika. Evi nyobye vyotase nyabisiri se. Nchidamu. Abantu be makerere. Waduwa mkwano guanga. Liko BBS ya mtandu gua. Akola ku social media. Mvubu kamu gezi. Na ye chile mesandu gua kubako watu kambula. Mungu singa wali. Weru gesi gesi wabe makerere. Kubanga yali akule mbele okweka lakasa. Okweka lakasa zenabele makerere. Nansoma kumu kati. Nasuke la makerere. Okweka lakasa wafubu kaba akura angefujo. Gwendu kwa kuadiri nga okweka lakasa. Nibabe mbizi yaba antumu chikoni. Chita geza. Echikoni mochomu kaze ya kaba anga mamu hiri demichungwa. Chiri kuundugwa. Chovola baja kubela anga wali. Naba labanji. Abatambula anga muku baba antumu makerere mmasu. Mugenda kubela basiru mvulamu. Echo kusatu, mufubu kagwe ya fude wabadono nyache makerere wabade wa UCU. Tuba gamba voli kasera temugoveri la chakari. Togoveri la moto kazama saza, zifu gabubi. Baja kusadaki la moto kazama saza voli jezi kuata abantu wafa. Kuanga abantu bagenda bebele sekulinga bagenda bakole fujo. Bobi Wine wabera abantu wafa. Togenda wo, tewe vaa wonyo kajia kusikalanga akaba. Muri kuchibuga mugoberera abantu abalina kibalina wo ewamwe banaku ne toyite wali ovudde ku UCU nyokali eri atunda tabo osome mbuzo ogoberera besije FDC jogoberera ya besije aina yika yetaka mu kibuga Kampala aina mailo yetaka mu kibuga Kampala aina petrol station mukazi wakulembere bitongo lya sirimu echana cha kiribu ero eri kyambalanga bakazi gwe nyoko yakosindika ku kibuga osome kati bakusse nyokali mu kukaba. Ogobera chagula nyese tambula. Oyo mvubuka yo najali mugeye na akimanyi bulungi tobi na mugamba. Tayiza kubanga yagenze mugulu. Ebintu bibalimba mu rest in peace. Emirembe gwoje ekoleranga okyali ku nsi. Femba lokole tugamba nti rest in peace. Wofa gwomanyi. Biki byo baddokole bikulabe bigenze. Ne bwaba we mvubuka abadde mutuukirivu. Kike kya musenga ali mu kugenda simanyanga. Ekyamu wana tudde. Agenda afile mbita tegeka. Eyo geye ne wedde emirimu. Dokula tosa langa musango. Iii, Muganda, unja kula gebi awa nikwa binji usiri wale no kusiri wale. Nagamba se girinya. Nemugamba se, no, maso kumaso nga tuli kumasengere. Nemugamba se girinya ngo chari kubesi ya wali wanja ulu. Wakula anga komedi wone tuseka. Kasta weyunga kuchagula nyino yononeka. Se girinya lera alirudawa. Alimu komera, agenda kumana yomaka mulamba. MP mulamba. Ebintu yon nabifa. Wakwe yunga kugrupi yaba anduwa wafu manaba we mula. Kati Dr. Tinze Sibatia. Echo nchiba gamba haba nupo sivati ya. Nima mfurumi wa utami nga mfurumi ya kugodifadha mudokita ti. Na kuwate mbizi. Nima mfurumi ya sina chentia. Na ye mwenabe puli ya mfuma nienda kuwe mmele. Kubanga puli ya mfuma muavu. Wadu wabata anjaga na ntosa kumfuma. Na yeka stofurumi ya chigamo na mfumo ba muavu. Nienda kuwe mmele. Nize sigenda kuono oneka. Sigenda vambu lokozi. Musumba ange musumba sara mikisandi mulokoli. Obule bigambebi. Siri kuwa masasi. Siri kwa accident. Sigenda kwa kumukazi moyaye. Na abana bange wali wane mabega mva kumbadja kusome. Sigenda kwa agenda kwa siri wala. Kola bie mukolime. Mukolime mwagadde mwefula abageze nyo mwefula abategera. Temuja kutwepa ankila kutusinga.